Omwana biba biwanvu ebisoomooza wakati wa maama n'omwana. Kuba kiseera kituuka ng'obulamu buli obuvuddemu obubadde obw'ababiri taata n'abaana n'odda mu bulamu obubwo nga maama nga gw'olina okuba buli kimu kyetikka nga maama ate era nga taata. Balina okusoma, balina okulya, balina okwambala, olinda n'obulwadde naye nga byonna bitunuulidde omuntu omuggo. Agamba nti okutuula n'abaana kikulu nnyo nga maama kubanga eddoboozi lya maama kirungo kinene nnyo mu nkuza y'omwana n'okumufuula oba okumusobozesa okutambula n'ensi singa wabeerawo ebiba bikyuse mu bulamu bwe. Kino kye kimu okubikkaatirizibwa enjogera egamba nti okuzaala kujaagaana anti omwana taswaza nnyina. Tugaanye tubaweerera naye otuula n'abaana obalage ekigenda maaso. Tula n'abaana obabuli omwana gy'okoma omukambuwalira agwa mu nsobi n'agwa mu nsobi ate ne wejjusa naye bw'otuula nabo abaana tubazaala naye tufuuke emikwano gy'abaana baffe kubanga ebizibu ebibagwirako eyo ayinza okujja okutya okugamba olw'okubukambwe naye bw'oba otudde n'oyogera n'abaana bo bafuuka mikwano gyo ne mukiggusa. Nga tukuza olunaku lwa maama ku Sande eno, ba maama n'abaana kikulu nnyo okwefumiitiriza ku mukwano ogwabwe bombi ogwa nnamaddala olwo nno ne basobola okuwona ebintu ebingi ebibeerawo okwawula omuzadde n'omwana. Nga bw'obirabye omusama pulezidenti w'abolugambo ntuuse mwasuze mutya nno mu nkuba eno nnyingi mugende mukole ate musige kubanga aba meteorological department abanyitebereza budde batugaye nti mwongere okusiga omusana bwe gulijja mu juuni awo ate tulibabuuza nga bikaze naye kati mmwe woba tewapapa kusiga nga maaki aggwako oyinza osiga nga olekamu eno nteebereza yange. Abagenda okwebakanga e Canada hope birungi bwoba wazzeeyo good night. Abakedde good morning. Kakati katandikirewo ng'omuntu waffe oli bwe mumanyi tukyali mu wiiki ya Isma All Access. Isma All Access jajja ichuli bannange Lubega watulesemu bizibu bingi abantu nga bomanyi omuntu nti abadde mwogezi kati bwafa era ayina okwogera abafu tebafa. And prominent people do not die. Boba atoma nyiki, but when for example kugamba nti is omugenzi Isma All Access. Oyaba yafudde buli omwa abakimanyi kati kugamba Paulo Kafero Isma All Access kuba buli omwa abakimanyi. Kati atamanyikiddwa nga bali okwaya eyo bugandi bali okwaya yafa. Kuba oyo babuza ate yani bali okwaya. Kakati ono ayina olunaku lwe yanyumiza. Bwe yagamba nti nze natadani ku mapesa nga bwagamba Isma kakati ne mubuuza Isma. Otegeeza ki olwo Abitrix abe musinguzi promoter wabayimi nga National Promoters Association president yali amututte ku police CID ekibuli nga yagala akwatibwe olw'okwewaako obujulizi nga tutanoonya omuntu yadda diasse dance ku mapeesa. Kakati Isma nannyonnyola tetwagala agende mumulekeko ebbala nti yatta dance ku mapeesa ng'ate weetuli ffe ababategeeza ebintu bino yabinnyonnyola ng'akyali mulamu nantegeeza ne mbitereka. Kakati katusoke tulirewe ya gama ndi yata dance kumapesa. Kati hatetu ulira bitekiso ya mtu wala ya gala mtu wale mkoti. Wabu julizi ya liye njini guatu wala kati hatetu na mkuru ya tufudeko Isma yewozeko. Fetu hata dance kumapesa ya fata ya ugera alimutaka tuwa moving on. Naliko temuza tutisaneri. Fetu hata dance kumapesa ya fata ya ugera alimutaka tuwa moving on. Naliko. Temuza tutisa nerio.